Omulungi atulaba, nkwaniriza nnyo nate mu kadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu ebyo eby'obukiikakkono bw'eggwanga lyaffe, era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero, Arua yabadde ewezeza millimeters 34.2, so nga ate yo mu Tororo zabadde ziweze millimeters 17.1, ate nga yo mu Gulu zabadde ziweze millimeters 11.7, olwo mu Jjinja ne ziwera millimeters 9.4. Bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe, bitulaga ebitundu ebyo ebiri mu nnyanja Nalubaale obudde bubadde bwa kiddedde, okwossa n'ebitundu ebyo ebiri mu Arua. Byo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tulaba nga akasana kakedde kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno yavudde ku mukuubo gw'enkuba okubeera nga guseeseetuka ne gudda mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe, ekireeteddewo enkuba okutonnya naddala mu bitundu ebyo eby'obukiikakkono bwaffe. Katutunulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira olunaku olw'enkya. Tusuubira ebitundu ebyo eby'omu Ggulu okwossa n'ebitundu ebyo eby'omu Masindi enkuba okukeera okutonnya. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu, era embeera eno esuubirwa okukyuka ng'olweggulo tusuubira mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe okwokosa n'ebitundu ebyo eby'omu bugwanjuba enkuba okukeera okutonnya, so nga ate ebbugumu erya waggulu mu Kotido tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Ate olwo byo ebitundu ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 27, ate yo mu nsozi ez'e Kabaale tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 26. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebyebunaayira, ekibuga nga Lagos, Addis Ababa okukosa ne New Delhi, tusuubirayo enkuba okutonya, kyokka nga eneetonya mu New Delhi tusuubira nga ejja kuba nga yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebbugumu erya waggulu mu Cairo tulisuubira okutuuka ku degrees 36, ate olwo yo mu London ne mu Moscow tusuubira akasana okwaka. Yo mu Dubai ebbugumu erya waggulu tusuubira okutuuka ku degrees 42, era ng'omusana ogunaayaka eyo gunaazuukusa ne kawekwa eggangu. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole kyaffe ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.